Amanya nze Segawa Morishid. Mwebale kwekubira ku mukutu gwa Uganda Lifestyle. Tubeerawo mpola mpola nga tuddukanya emirimu okubanga tuyamba bannaffe ababeera bazitoowereddwa mu mbeera emu oba endala. Nate nina omuntu gwe mbaleetedde tugenda kubanga twogerezaganyaamuko naye obulamu bwe tebusanyusa era tebweyagaza. Kale wowulira ng'emboozi eno erinawe ekkutteko tusobola okukwasiza wamu tusobola okubanga tubaako kye tumutoolera ne tubaako kye tumukwatizaako bambi naye asobola okubanga ataasibwa kubanga obulwadde obumuluma si bwakuzannya si bwakusaaga. So munegatteko tumanye byatandika bitya era tuyinza kukyusa tutya obulamu bwe. Nsanyusa okulaba sibu. Nange nsanyusa okusanga taata. Osiibota sibu. Mbadde wano eno ne bandaga ku kifaananyi era kye kino ekifaananyi kyosobodde okuba nga nfuna ky'omwami ono gwentudde naye. Amannya gaffe? Amannya gange kitibwa Mugisha Kenneth. Abambi alina obulwadde obumuluma era nga yeetaaga buyambi. Eno gye tuzze tuli mu ddwaliro ly'e Mulago naye tuliwa? Mulago Cancer Institute. Alina wano eno omuzigo gwe yasobola okuba nga bambi afuna olw'ensonga nti yali aviira wala nga bagenda otubuulira n'asalawo abiri wano okumpi nga omanyi nti omuntu aba n'obulwadde obw'amaanyi embeera gy'aba alimu emuleetera okubeerawo okumpimpi. Kitegeeza nti ennyumba abeera agipangisa era nga n'ebyokulya aba alina okuba nga abifuna kubanga eddwaliro liba terikikakatako oba terikakatako kubanga babawa ebyokulya nga bali wano. Kale Mwami Kenneth wano mu kifaananyi ndabidde ddala nga oli musajja ow'ekiwago omusajja ow'amaanyi. Bulwadde ki obukuluma? Nina kansa, nafuna kansa. Wafuna kansa? Kansa wa bika bingi. Bwafuna kansa ki? Nafuna kansa w'olususu. Kansa w'olususu. Gwali mwaka ki? Nakitegeera nti nina kansa mu mwezi gw'omukaaga 2021. Omwezi gw'omukaaga 2021 wakayitawo omwaka gumu kuba tuli mu 2022 mwezi gw'omukaaga. Okay. Yatandika atya? Nali nsenya nina vulash ndi mu kusenya akasenya ne kankalawulako mutama munda ne kandikulako akanyama katono deni obuzibu okokobwaza ne watandika okumerayo ekinyama ekirala nekyekuza kyokka nekijja nga kimera nga kikula naye nga sinanyi nga manyi bya bulijjo nga ntera ogendako mu zikiriniki nenfuna ku ddagala eryamawa nenfuna ku nfiso naye ekintu tekyasirika nekigenda nga kikula nekituuka ekiseera nekivaayo mu kamwa nekifuluma abweru. Kikula nga tonnajja wano mu ddwaliro? Wali obeera wa? Nali nbeera Wakiso Kisimbiri. Wakiso? Kisimbiri. Kisimbiri. Okay. Nawuliddeko nti oyina n'ekyalo kyammwe saidizi eyo ku lw'Emityana. Ate eyo yobeera? Eyo gye banzaalayo bamaama wange bayitayo Kasanda Bukuya. Kasanda Bukuya. Kati kaakati kitandika okujja wajjirawo mu ddwaliro nga kimaze osajjuka oba olina eddwaliro gye wasookera? Ekyafuluma bwe bati nendaba nga kifuuse waasi nga tekikyali kya bulijjo. Nenziruka mangu nendaba mukulu wange oyo nantwala alina eddwaliro lyasooka okuntwalamu African Nature. African Nature.
Okay. Nebatukebera. Ebankebera nebasindika mulago. Nebasindika mulago. Mutuuka mulago. Etwatuuka mulago. Netugenda nebatukolako nebanzijako akanyama. Nebansalako akanyama. Nebansalako akanyama. Nebatuwa ennaku nebagamba tukomewo tufune results. Ennaku bwe zaatuuka nebatukubira essimu, baali basigayiza enamba y'essimu. Nebagamba Mukisha Kenneth komawo ne results zo. Nagenda okomawo nga results zigamba nafuna akawuka ka cancer. Olususu. Naye nga kyava ku lunaku lwe watandika okusenya akanyama ne kavaayo. Olwaza obuzibu bwonna saka nesawa yakati. Okay. Kati wajja otya ofuna ennyumba? Kuba ndaba abalwadde bangi nnyo bali eri ku luguudo. Omuntu ayinza okwebuuza nti abalina ssente bwe bafuna wano ennyumba wajja otya ogifuna? Kale embeera gye twalimu ne mukadde wange nga yandabirira nga tusula wabweru ng'ate oli mukadde ate nange ndi mulwadde. Nengezaako nnyo nendaba nga tetujja kusobola kubeera mu mbeera eyo nensabako ku buyambi. Nebaba bankwatibwa ekisa nebanteerezayo ku kasente nenoonya kano akazigo netutandika okubeeramu n'omukadde. Waneeno nga mukadde aliwo nga akulabirira nga ne baganda bwe bagattirizaako mpolampola. Wano ennyumba wakagibeera mu bbanga ki? Akagibeeramu emyezi 4. Emyezi 4. Asasulwa ssente mmeka? Emitwalo 10 buli mwezi. Emitwalo 10 buli mwezi. Treatment ki sofa gye bakakuwa ku bulwadde obwo era ebulayo yeetaagisa ki? Nakafuna chemotherapy eddagala lino lye batukuba erya cancer. Cycle baziyita cycles. Zidoozi ndowooza oba kale tugambe nti buli bwogenda n'ofunayo n'ojjanjabibwa omaliriza ne bakuwaamu obudde kuba eddagala tebasobola likubeera kumukumu lya bulabe lyamaanyi nnyo. Bakuwaamu obudde nokomawo ne bakukebera omusaayi ne basinzira obugundi obutafaaliwo zikendedde kyenkana ki then ne baddamu ne bakuwa treatment endala. Kinakamalako treatment 6 zirako y'amasanyalaze. Mumbalirira abasawo gye bakugambye ku treatment y'amasanyalaze yeetaagisa ki? Amasanyalaze treatment yago ya ssente buli lunaku bakukalirira ennaku 35 naye nga buli lunaku gubeera omutwalo gumu n'enkumi 4. Buli lunaku omutwalo gumu mu enkumi 4. Treatment ya nnaku 35. Kansooka embalemu waneeno. Omutwalo gumu mu enkumi 4 ennaku 35 emitwalo 49 ge gabeera geetaagisa. Gagenda kuvaawa nga gwe woolaba mu nfuna y'abaganda bo ne maama wo waliwo essuubi. Essuubi tolina. Kati ku ebyo ng'omaze aga amasannyalaze waliwo eddagala eddaali bakugamba ly'olina okwongerezaako okumalayo treatment wadde babeera bamaze okugakuba. Kati wegaggwako treatment y'amasannyalaze weggwako ekiwundu kiba kikoze eki kiba kikaze. Kati awo ne baddamu ne bakuzaayo ku kemo. Nebaddamu ne bakuzaayo ku kemo ne bakati awo ne balaba ne bakusako ku musaayi bakuteekako omusaayi
kuba amasanyalaze gakukola ki gakukosa omutima gakukaza nnyo ne gakukyusa mu mbeera waba alina ate okuzaamu okukomyawo obuto naye nga okusomoozebwa okulala kwenina nti singa eddagala lyowetaaga libeera nga mu famasi y'eddwaliro teririimu oba olina ligula ebweru ate nga liba lya bbeeyi nnyo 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 ku saidi ey'ebyokulya kiri kitya era embeera yemu yeera akokulya era kuwangante akawangante n'olinda olampolaleewatyo abatulaba embeera y'omwami Kenneth Mugisha wekiri ndowooza mugiwulidde bweri naye nja kusaba tugume asobole okuba nga atulaga ku kiwundu kyalina ku mumwa ate tulabe obutya bwe kifaanana tusobola olaba kakole ku kiwundu nga bwe kifaanana kikyo kiwundu kibali mu kujjanjaba ndaba neno mu bulago kiraga gyekiri bwerityo ttama we ligenda lyerya ekyatandika nga akantu akatono mu kasenya kati kyafuukamu kansa w'olususu kitegeeza nti n'okulya obusumbuyizibwa okulya ebika by'emmere ebimu kati mmere kyekwanguyira okulya kuba ndaba amannyogo tegali mu mbeera nnungi mmere gyengezaako okulya kabeera kawunga kuba nkalya mu kamwa sobola okuwulirako ku tesiti naye ebika by'emmere ebisigadde sisobola kulya kuba sisobola kwasama nekinjagaza ennyo akawunga nti nsobola okasuna nensunako akantu katono weekati nekwasama sisobola komanga awo nene nenkasindikayo nefooko nenywelako nesufu okateekayo nosindikirako nefooko noteekako nesufu lyaggwa teribeerawo nga likuluma oba bakuwa painkillers waliwo eddagala lyetukozesa waliyita vafini erikendeeza obulumi bw'oyogerezeganyamukko n'abasawo bakulaga nti waliwo essuubi ly'okusiibula odde ewaka liriwo nga omaze kukola ki ng'omazeeyo obujjanjabi bwonna ng'ogoberedde nekyendera banakyukanikoba oti erisaidi buli kimu nakituukiriza singa owanga olina obusobozi obusobola otuukiriza eyo byonna byebaba bagambye essuubi ly'okusiibulwa lisobola okubeerawo baali bakusiibuddekokko kokyanga otandika okufuna treatment oba siibulwangako tosiibulwangako era treatment ndaba omutwe ogusazeeko enviiri oba bulwadde bwe bwakikola obulwadde bwe bwazijjako kemo bwakola sewa yajjako enviiri bwetutandika okukozesa eryo eddagala tosobola kuddamu kubeera nanviiri ku mutwe buzibu ki bagamba bwoyinza okwolekera singa treatment eyo oba togifunidde mu budde embeera ekyuka gasobola okwewulira nga omulamu naye mu kaseera katono nekibeera bubi nnyo ate nokomawo ne bakutwala mu ICU waliwo ICU gye bateekagayo ennyo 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 ICU abagenda sibeebo abandi mu lususu abamu bayinza n'obutakomawo era nayo nagendayoko naye mukama katonda lyeryebwa eririwo
era eryava ku bulwadde bwa kansa w'olususu. Kati kaakati gwe nga ggwe olinayoko ku baana? Kama Katonda yali yampayo omwana omu gwe ninawo kati. Olinayo omwana omu? Mwana omuwala alina emyaka 8. Asoma kyakutaano. Okay. Atera okujja n'akulabako? Esa. Ekyo kirungi. Kati bw'obanga abaliwo okujjanjaba katugeze nga maama wo n'abalala tebasobodde kubeerawo wano, obeerawo naani? Mbeerawo nzeka. Kusoomozebwa ki kw'osinga okusanga ng'osigaddewo wekka? Kubeera kw'amaanyi kuba ebiseera ebisinga mbeera munafu. Kati nina ebintu funamu obuzibu ng'okukamula obutunda kuba ebyokunywa bye nkyasinga okunywera ebyempaniridde n'okufunza ku buugi obwobulo ebintu ng'ebyo okufunza kamere nga munafu nga sobola byotuusaako nganzi. Ng'ogyeko obwo obulwadde obwa kansa w'olususu, olinayo obulwadde obulala obutera okusumbula nga ggwe? Obulwadde obulala bwe nina naye ng'era nabwo buli kati butambulira era omwo mu mbeera eyo alusaazi zokka, sirina obulwadde bulala buno. Olina alusaazi? Yes. Okay. Kati kaakati mu kiseera kino eno mbadde nsaba osabe ku batulaba ku byetaago bwe baba basobola betusobola okusooka ne tukufunirayo, tusobola okulaba ng'embeera egondagonda mukko etandikibwako. Yesebo Bannayuganda bannange abali eyo abampuliriza n'abandabako essaawa eno, azanya n'eddoboozi nze Mugisha Kenneth. Nafuna ekirwadde kya kansa era essaawa eno ndi mu Cancer Institute ya Mulago, naye mbadde nsaba ku buyambi yenna ankwatiddwa ekisa gy'oli kusaba kama akunteera omutima ogw'ekisa nsobola okufuna ku bujjanjabi naye nga nsobola okusinatuka embeera eno. Saba buyambi neyanziza nnyo neyanzeege kama banteera omukisa. Ndowooza omwami Kenneth Mugisha, ndowooza embeera gy'alimu mugiwulidde, buli kimu kyayitamu n'okusoomoozebwa mukiwulidde. Ennyumba eno obangibwako ku ssente? Era kati omwezi guno gwennyininyini gwendimu simusasule. Simusasule? Ogambe musasula ssente mmeka? $10,000 buli mwezi. Buli mwezi. Kitegeeza singa kiba kisobose nga tufunye abatuyambako ate siko ne tusasulayo emyezi 3 mu maaso, then ate tusobola okuba nga twabaze $49, tusobola okuba nga tusasula akasente ak'amasannyalaze ye treatment gyaddako, then n'ebyokulya mu mpolampola tetunaba tusobodde okuba nga tukuŋŋaanyawo tusobole okuba nga tukituusa, ate bambi atandikire okwo mpolampola nga bwe tusuubira ekisingawo. Tweyanza nnyo eri oyo yenna avaayo n'akwata ne bwe kiba 10, 2, 5, 10 okusobola okulaba nga tuyamba bannaffe abayita mu bulamu obw'okusoomooza oba obw'okusoomoozebwa nga omwami Kenneth Mugisha. Obulwadde obumuluma si bwakuzannya, bukambwe. Kansa si bwe bulwadde obwangu, naye Katonda akyatuwadde omukisa nti akyali wamu naffe, muganda waffe akyali mulamu, newankubadde alina obulwadde bwa kansa still akyasobola okulivinga emyaka egiwerako singa aba afunye treatment n'abeerawo n'alaba ku zadde lye nga likula.
mbeera gyali musi nnungi eri abaddeko n'omulwadde wa kansa kyenjogerako ndowooza okitegeera bwe bulwadde obutwala ssente weetaaga okugula eddagala weetaaga okugenda nga wagambye kimo ow'enjawulo ate nabyo byonna bibeera bya ssente engeri gyekiri nti naali mulago nga mumanyi amalwaliro ga gavumenti yes bakuwa treatment naye ate oba olina okuba n'ebikozesebwa nga biriwa oba ebyetaago ebiva ku treatment eri gye bakuwa ebyobwereere ng'eddagala eriba litaliiwo mu famasi z'emulago oba olina oligula ebweru sometimes oyinza okwesanga lyakasente munanga akawerako anawesanga nga n'abasawo sometimes okufuna omusawo nti ono agenda kufokasingako akujjanjaba era olina okubaako ne ky'omufunirayo ng'akabonero ak'okusiima yes so byonna biri mu lukalala lw'ebintu byetulina okutandika okutunuulira n'okusobola okuba nga tuyambibwako nga bwatusabye tusobole okuba nga tukwasiza wamu okumuyamba era nange njagattooka eddoboozi basabe bambi tusobole okuba nga tuyamba omuntu ono muganda waffe naye abeereko n'obulamu obweyagaze ojayita ku 075 014 oba 087 tusobole okuba nga tusasula bills muganda waffe abeereko obulungi ng'abantu abalala kale munzikirize tufuneyo eddakiika 2 okuva eri omu ku bantu abasobodde okuba nga bamubeererawo mu mbeera eno embi asobole okuba nga naye atubuulira ki ekigenda mu maaso nakusomoozebwa ki kuba kyasinza okuba nga basanga nze Ssegawa Murisha. Tusobodde okuba nga tufuna ku mwannyinaze wa Kenneth Mugisha abeeko byatubuulira. Maama amanya gafe nzeko obusinge essanyu. Obusinge essanyu nga mulabye n'omulwadde? Tulabe naye sebe. Okay. Kusoomozebwa ki mwenga abamujjanjaba kwe musinza okusanga? Soomozebwa kwe tusinza okusanga era ssente za bujjanjabi n'ebyokulya bye balagira alye. Yosi ssente zituggwako ne tuba nga tulina busobozi obwo. Ese okay. Kati ebbanga lyamaze mu ddwaliro ssente mwenga mmwe obusobozi buweddewo? era obusobozi bwe tuli ffe tunafuye obusobozi bwo tetulina. Olumbe lwamutandika okunyiikira ennyo mwezi ogw'omukaaga mwaka oguwedde okuva olwo terwasiriikirira naye okuva eri ebbanga lyonna era akasente kazze kafuluma obujjanjabi bufuluma omukadde ali wano kyalo yalekayo eddagala libamukuba lya ssente nnyingi naye kati ssaawa zino tetulinawo ku ssente. Alaze nti no bantu ab'enjawulo bajja ne babeerawoko okumujjanjaba sometimes mami n'asigalawo yekka. Ekyo mukikola mutya? Ekyokumujjanjaba biseera ebisinga mami yabadde amubeerako oluusi naffe tuli ebbali tunoonya akasente ak'obujjanjabi naye nga maama yabadde asinga omubeerako okumulabirira yagenze mu kyalo neera ssaayo n'asobola okukomawo n'akola ki n'amubeerako. Sooka osabe ku bantu abali abasobola tudduukirira mu byetaago byetwetaaga mu kiseera kino. Bassebo ne bannyabo bannayuganda bannange tusaba omuzira kisa yenna gy'ali atuyamba atukwasizeeko sobola okufuna obujjanjabi basobole okutuyamba sobola okufuna obujjanjabi bwa mwannyinaze Kenneth Mugisha. Wano ye gwe ng'oli naye mu kifaananyi?
awo yenze nga ndina emukifaananyi nga akyalina omubiri nga tebunamufu nga tebunakumugonza nnyo. Essanyu lyammwe ki era ki kyemulwanirira? Essanyu lyaffe kyetulwanirira kulanga mwannyinaze awona. Naye nga singa sente ziba zirabise eddagala lirimukuba essuubi bweriri ery'okuwona asobola okuwona singa aba afunye ebyetaago byonna ebyetaagisa n'eddagala essuubi bweriri asobola okuwona. Era n'okutuuka awo nti ssaawa zino akyaliwo gabadde g'amaanyi ga bujjanjabi n'akasente okubanga akasente tuba tukateekamu ne kati katuweddeko n'amaanyi ga Katonda. Naye nga ssaawa zino era singa tekibadde ekyo yandibadde taliiwo naye kibadde ekisa n'amaanyi getutaddemu okujjanjaba. Naye nga tusaba Abannayuganda banaffe batuyambeko ku bujjanjabi sente zituweddeko. Ndowooza omukyala ko obusinge amumawulidde ate tujja kuba nga tusukkawo wano eno bambi twandyagadde okudda wano eno mu biseera ebitali byawala. Gundi etandika ddi amasannyalaze obadde babagambye? Ennaku z'omwezi era ziri mmeka? Leero 28. Ntandika nga 3. Omwezi ogujja guno gwennyini. Kati ndowooza amasannyalaze akumpi gali kumpi kutandika. Kati kitegeeza nti nno ssaawa yonna kyonna kyonna kye tuba tusobodde okuba nga tufunawo tujja kusobola kudduka bunnambiro tube nga tumukwasizaako. Amannya nze Ssegawa Rashid. Tubeerawo n'essani nasifu okuba nga tukola gino emirimu mpolampola. Bambi yereena bwekikutteko sobola okutudduukirirayo n'obuyambi sobola okuba nga tuyamba muganda waffe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.